Njagala nnyo okwebaza Omutanda bwe yasiima okwebaza kwe era n'okujjukira amatikkira ag'omulundi ogwasatu mu ogumu okukwatirwa wano ku Lutikko ey'e Namirembe. Era nga bwe mumanyi era bwe muyinza okukitegeera nti bw'aba nga Ssaabasajja atudde ku Namulondo era nga asiimye okwebaliza wano, abantu ba Ssaabasajja bangi era tusuubira abantu bangi ddala abayinza okusoba mu mutwalo n'okugenda ewala. N'olwekyo n'ebyokwerinda biteekwa okuba nga binywezeddwa gguluggulu era tusaba busabi buli muntu olw'okuba nga abantu ba Ssaabasajja tuli bangi okukuuma eddembe n'obutebenkevu ate buli omu abeere musirikale wa munne. Bw'olaba omuntu akulinaanye nga bye yeekola tobitegeera bulungi, ovunaanyizibwa okutemya mangu ku bakuumaddembe nti wano waliwo oba omuntu n'aleka awo ensawo ye n'atambula oba engeri endala yonna. N'olwekyo tuvunaanyizibwa ffenna okulaba nga twekuuma okutambula n'okulaba nga byonna bitambula bulungi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.